oli kuyugana lifestyle amanya nze sigaba mulishi mwabere kulaba kusana okugoberera embozi zino zona zibera zibatere dwayo jukira nabakoda ke embozi nga balaga nti government egenda kubanga eyambisa sente zona zona zinaba zirudde ku mobile money kosa ne kwa accounts mu banka accounts mu banka kasajiwele miezi mukaga kaunti yo nga basoka bajifula dormant ateka sita wanaitawe miaka 2 amwatu akasente ko akagenda mu banka enkulu kwa mobile money bakuwa emiezi mwenda mwezi ogwo munana nabakula bulanti mwatu kosa account yo olemererwa nabaji blocking nga bakwamu emiezi emirala mukaga olemererwa nga nazo zigenda mu banka enkulu izo sente zibaliwanga consolidated fund. Yes, so mwechicho bobango yagala kasente ko kitegezo soka claiming okumala emyaka musanvu wetuogelela unaku olwaleero kiraga nti no babadde bakajja ku account sente ezisoba obumbi renda 900 billion Ugandan shillings obumbi renda ndoza mtegeda kitugera ko mutemonoza ate ebintu bya kusaga ebintu biri serious gobera onga account yo totekayo atenga tojayo ujawulira omuliro bwetuogerera obumbi renda matu banyinizo nga mukiseera kineeno mwina kwefaako okusobola okulabanga muddamu okufuna kasente kamu mwamu ino following bino ebintu abali bagobyeko ku nsonga z'ebintu ebisikire n'ogenda awo ku kizimbe Georginia awo wali URSB n'ogenda wa administrator jeno ne mutandika ate funa administration letters biki byonna process tebera nyangu kati kitegeeza ne zino sente singa zinatuuka mu banka enkulu oyinza okwolekera process yemu kyenyinza okugamba tebera nyangu so kisingako n'obanga mu butuufu ochekinga ku akawunti yo kubanga wulya sente mu butuufu ezirabikanga mu kiseera kineeno zijiddwa kwa accounts mpitirivu obuwumbi renda ngolowooza obuwumbi renda bwoyinza kukola ki kitegeeza busobola okukola ebintu biyitirivu nnyo so mwerwaneko mufeeyo musobole okulaba nga mwattu akasente kammwe nako tekatwalibwa. Yes, njagadde backdating kwekyo musule bulungi oba musibe bulungi mweraba.